Ate mwatu oluvanyuma lw'okubanga emabegakawo ekitongole okuva mu ggwanga eri America ekimanyiddwa nga Federal Bureau of Investigation oba kiyite FBI okuvaayo ne kigamba nti Uganda oba yita General Yoweri Kaguta Museveni kw'otadde ne ba official abamwetolodde bali banguzi bannakinku era ekitongole kino ne kifulumya alipoota nga kikakasa nga bwe kigenda otandika okola investigations okusobola okuba nga kifuna obukakafu obutuufu ku nsonga eyo. Kino kyaddirira okubanga ekitongole ekigaba omusimbi mu nsi yonna oba ekitwala ebyensimbi kiyite IMF oba International Monetary Fund okuvaayo ate mwatu nga bazze bawa omusimbi eggwanga lino erya Uganda naddala mu biseera ebyakazigizigi naye ng'ate mwatu bannayuganda osanga teri yadde n'omu ayina engeri gy'abaliriddwamu nga ssente zino zibulira awo waggulu kwe kusalawo ekitongole kino ekya FBI okuvaayo ne kitandika okunoonyereza ku nsonga egambibwa okuba nti eggwanga lino erya Uganda naddala omukulembeze essaawa zino eyeeteeka ku ntebe omukulu General Yoweri Kaguta Museveni kw'otadde ne ba officials be abatandike okubanoonyerezaako ku kiba okuba nti enguzi esusse mu ggwanga lino erya Uganda era mwatu essaawa zino bano bavuddeyo ne batandika okwegaana ebintu by'okulya enguzi era buli omu yabyegaanidde ddala okuteekawo embeera nti bo emirimu gyonna ssente ezo ezisinga ze babasabye bazikozesa ekyo ekiteekeddwa okuba ng'ate mwatu kivaamu FBI enaatera okuba nga erilizinga report tusobole okuba ng'era tubongera updates ku nsonga eyo naye nga tugamba PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.